Musibye mutya mugamba mutya kansubire nti muli bulungi anti mwagala byononese kakati omanyi ki ekiri mu trendinga essaawa eno buli muntu agamba mpaka video bayimye dda buli muntu ayagala kubeera nga alaba ka video abeere nga aseka abeere nga alaba ekiri ku baana ab'obuwala ensangi zino kye balimu munnange nno olunaku olwaleero mbadde nkyali awo nga buli muntu ajja ngamba mpaka video ka shiny lips munnange nno nina gye mbijja nga ngenda okutunula bannange abaana abawala baliko emmana abaana abawala baliko amatama gwali eyo agamba nti nno oyagala kubeera nga ettama lyo lizimba liti ng'omusajja alikoonako ati n'aliyisa akaati omukira mukwano ogenda kubeera ng'olaba akatambi kano abaana ab'obuwala bano shiny lips yegezezzaako okubeera nga abeera mu katambi k'obuseegu ak'okubeera nti beemazisa ne beekuba engalo ne beenuuna bannange kyesitaakugambe naye nga bano bo abaana ab'obuwala baseegu obuseegu buli mu nsi abaana ab'obuwala bali mu kubeera nga beerya ebisiyaga bye baagaana gavumenti bye yagaana yabigaana ku basajja n'abasajja naye munnange bano ate bakisussizza ndowooza kati ate nabo baguddewo ebyabwe ka video kali mu kutrendinga buli omu ali mu kukasaba naye ng'ekikolo kya byonna bw'oba okatadde kituka kusabye yes ffe tujja kutandika okubeera nga tukasaasanya kubanga babiraba we bali anti abantu bye baagala bye bitrendinga bye baagala abantu so ogenda kubeera ng'okeerabira nawe weetunuulira olabe munnange abaana ab'obuwala beebo oba okitegeera bangi abalala babikola naye nga tebabikola kubeera nga babita wabula bw'obeera obadde wabikola ne munno ne mwekwatako video just no anytime mugenda kubeera nga mukata oba omu ku mmwe ayinza okubeera nga akata so nakugamba weegenjereze gwali eyo nga mwekwata obutambi bw'obuseegu essaawa yonna alikata yalibeera abavuddemu so ka video ogenda kubeera nga okansaba ngenda kubeera nga nkakuwa ate obeere nga naawe ofunamuko ekyokuyiga n'okuseka kubanga munnanga abantu abamu balina stress naye ebyo byebintu ebimalako stress beera bulungi kwagala nnyo subscribe ng'omupya kyonna ky'obuuza wendi osaba busabi nenkuwa ennamba yange y'essimu n'obeera nga ote okifuna